Poliisi ekasanga tyetandise okunoonyereza ku mbeera eyabaddewo naku lwajjo ku ssaawa nga 5. Emmotoka egambibwa okuba nti yabadde etambulibwamu Chief Administration Office ew'e Bukwo namba UG0865Z weegambibwa okuba nti no baagisindikiridde amasasi era agagiviiriddeko okulumya ofiisi ono n'okuba nti nno yakutta omuliro. Poliisi ekasanga tyasobodde okudduka ku kifo ekyo oluvannyuma lw'okutegeezebwa era ne bategeeza bannaabwe abazikiza omuliro abasobodde okwanguwa bunnambiro okuba nti nno bazikiza emmotoka eno. Tutegedde nti omwami ono bwe yabadde atambuliramu abazigu abatannategeerekeka baamusindikiridde amasasi agamulumizza era abantu abatabadde kumpi mu kiriniki eri okumpi basobodde omutuusa mu ddwaliro e Bombo era nga abasawo basobodde otutegeeza ku ssaawa 10 ez'okumakya avudde mu bulamu bw'ensi. Okunoonyereza kukutandise ku ttemu lino era tujja bba tubabuulira ebisingako